Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Mustafa Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Allah tumwebaza olw'ekyengera ky'obulamu n'ekyengera ekikyasinzira ebyengera byonna ekyokubeera nti tuli basiraamu. Abalungi abatulaba era abatuwuliriza, tusaanidde ffe ng'abazadde abazaala abaana okulabika nti abaana abo tubalondera amannya agakyasinza okubeera nga malungi. Ng'amannya ago ge tubalondera, tulonde amannya nga galina miiningi olw'ekigambo kya Imaamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi kye yayogera n'agamba nti likulli mri'in min ismihi nasibun, buli muntu ku linnya lyo olirinako omugabo. Omuzadde wenna faayo nnyo okulaba nti otuuma omwana erinnya nga liri meaningful. Ennaku zino abantu batuuma abaana amannya nga tegalina meaning, nga gategeeza ebintu butuufu naawe byolaba nga tebigasa. Omwana n'akula nga muzibu, asumbuwa society, naye ng'obuzibu bwava ku linnya omuzadde lye yabeera nga amutuuma. Sahabiyu ayitibwa Sa'id bun Musayyib bun Hazan yatutegeeza mu hadithi n'abeera nga yatutegeeza n'atugamba nti yalina jjajjaawe nga bamuyita Hazan. Hazan kitegeeza ennaku. Kati atutegeeza n'atugamba nti lumu jjajjaawe ono yagenda ew'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Bwe yatuukayo n'abeera nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yamubuuza nti gwani, amannya go gwani? N'abeera nga yamutegeeza n'amugamba nti ana Hazanun, amannya gange bampita Hazan. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava yamutegeeza n'amugamba nti bal anta Sahlun, si gwe Hazan, erinnya lyo wandibadde oyitibwa Sahlu. Ekigambo Sahlu kitegeeza kwegamba nga si nnaku abula ssanyu, mirembe. Omusajja ono n'abeera nga yagaana n'amugamba nti wange gwe mubaka wa Allah, erinnya lyange nze Hazan, abazadde lye bampa, ate ekyokubiri wa oriftu bihi bayina nnaasi, erinnya eryo abantu nze lye bammanyiiko. Era wootuuka ku kyalo kino n'obuuza nti Hazan yaani, bakulagirira direct nti kkirira wali bagenda wali mu koona ojja okubeera nga omusanga, nga kitegeeza nti yali tayagala kubeera nti erinnya lye lino balimuggyako. Batugamba nti fasakata alaihi sallallahu alaihi wasallam, omubaka yabeera nga asirika, omusajja ono n'amuvaako n'amuleka. Naye sahaba ono atutegeeza n'atugamba nti ebbanga lyonna twalimala mu kubeera nti tubeera mu nnaku ebiseera ebisinga obungi olw'erinnya lya jjajja waabwe lyabeera nga famire yonna ne libeera nga lyali buna, ne babeera nga babeera bulamu obukyasinza okubeera nga bwakanyigo. Kyekigambo kya Imaamu al-Qayyim al-Jawzi kyabeera nga atutegeeza n'atugamba nti likulli mri'in min ismihi nasibun, buli muntu ku linnya lyo olinako omugabo. Omwana wonna amutuuma nti kula zikulabe, wallahi ajja kula zibeere nga zimulaba. Tubalaba mu society, oli bamuyita kabadiya era ng'akwata banne kabadiya, bakuba abantu obuyondo ne babajjako pikipiki zaabwe. So tubeere nga tutuuma amannya abaana nga tubatuuma amannya nga malungi. Nabbi yatutegeeza n'atugamba nti ahabul asma'i ila Allahi Abdullahi wa Abdurrahman, amannya agakyasinza okubeera nga gaagalwa maaso ga wakibwa Allah subhanahu wa ta'ala ya Abdullahi wa Abdurrahman. Amannya agabiri tufeeyo nnyo okubeera nga tugatuuma abaana. Era n'abamanyi bagenda mu maaso ne batutegeeza nti abaana tubeere nga tubatuuma amannya ago Abdullahi wa Abdurrahman. Bwe tuba nga tumaze okubatuuma amannya ago, tubeere nga tulonda mu mannya g'abannabbi Ibrahim, Musa, Isa, amannya gafaanaganako bwe gatyo. Bwe tuba nga tugamaze ago, tubeere nga tukwata ku mannya g'abaswahaba bannabbi. Abawala tubeere nga tubatuuma amannya g'abawala bannabbi, bakyala b'abannabbi. Era n'agenda mu maaso n'agamba nti tubeere nga tumaliriza okutuuma amannya nga tutuuma abaana amannya ag'abalongoofu abaakulembera. Bahanna, omukyala yali mulongoofu nnyo. Abawala tubatuuma amannya agafaanaganako bwe gatyo. So kyetwayagadde okubeera nga twejjukanya, nsaba ki Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atuwa okubitegeera n'okubimanya
n'okubeera nti tubikolerako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.